Mukama waffe bazibwe nnyo tubalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale nnyo okubeerako, mwebale nnyo okutwagala, mwebale nnyo okwagala harvest n'okugiwagira. Mukama abawe nnyo omukisa. Amanya gange yenze Mirembe Peaceful nga bulijjo. Nsanyuse nnyo okubalaba. Atuuse sharing a message ita abalala abakyali ewala, ita abatannatuuka nga kushare button eyo, invitinga boyagala ne boyagaliza ebirungi bajje babeereko ku mukutu bawulize obubaka buno nga tukyeyongerayo mu maaso ne Daniel essula ey'omwenda. Twagala okwebaza abo abayimiridde naffe naddala mu kusonda ssente za essi banaye Mukama abawa omukisa. Abantu bawaddeyo mpola mpola naye era mugenda muwaayo tunaatera okutuuka ku ntikko ey'essente ezo ze twetaaga. Mukama abawa omukisa, naawe akiwulira nga tetukusonzisunze nga tetukugambye nti ogenda kulonda ekyapa ng'oleese ssente naye ng'owulira weetaaga oba ng'okyayanira okuwagira Harvest Ministries. Tukwaniriza, the door is open. Osobola okutuweereza kasente ako ne kabaako ebirala bye kakola ne tusobola okugula essi muno mubuguma nnyo. So essi eyinza okukikola kubanga faani tekisobola bulungi. So yaniriza abalala bajje batwegatteko. Ndi musanyufu nnyo okubalaba. Namwanje Joan, Eurochan Divine, Nangendo, Nakana Jikaro, mwite n'abalala bajje sharinga ku WhatsApp, YouTube, Gerard Mukuye Official, Facebook page, Gerard Mukuye. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndi n'omusumba wange mu studios, kamwanirize atubuuzeeko. Haleluya. Amen. Bannange mbalamusizza, mwebale kutwagala, mwebale kugumira ddoboozi bbi netiwaaka embi mu kifo ekibibibi obalyawo ne mugwanga ebbi naye byonna mbigumidde ne mbeerako Kama abatuweera omukisa. Mwebalire ddala, mwebale kufollowinga bannaye munfollowinze sikyatoma era ne bwenfiira wano sisobola kutoma olwa follow up. Ekirala abantu mukoze nnyo, twatandikira wala nnyo kuka audio mukwesa kasimu ne tudda ku WhatsApp nga tukola YouTube biki tugenze mmwe mukola advancement. Actually okuva olunaku lwe mutwasisinkana mmwe mugenze mwongerayo omukutu ne mugenze mukyongeramu ate era mmwe mujja kyongeramu. Ekinsanyusiza byonna mu buweereza buno bwa online, nsanyukidde ebintu bibiri okusinga. Bisatu. Be bantu okulowooza okuwaayo oba ekyokukola ne bakikola nga si trend mu Uganda. Si bwe kyali mu Uganda nga kitwala kumala fulumya budget kola boti nyola nnyo abantu bagire tubaterewo kino ekyo ku harvest. Abantu batunula butunuzi ne balaba obwetaavu ne bakola. Ekyo kikulu nnyo, kinjigiriza ebintu bingi. Nali manyi bwe nalungamya ku biweebwayo waliwo eyaŋŋamba otuuse n'okufa enjala anti obuweereza bubwo naawe obukozi kuba folowooza tuli bakyamu. Ne mugamba nja kufa kanneefiire naye ndebaza Katonda abantu balaba ekyokukola ne bakikola. God bless you. Ekyokubiri ekinsanyusiza ennyo nga kyewuunyisa be bantu okuva mu Uganda nga si balokole
obanga balokolemu katonotono ne batuuka mu Buwarabu ne balokokera ddala ekyo nakati nkyakyewuunya abaana balokokera mu Middle East n'okusinga crusade kyoyinza okuba nga okikubye ewaka gye twatya ne tumanya nti bagenze banagenda okudda nga adda n'omusaalo twali tumanyi munagenda okudda nga mwena muwoza Allahu akbar Allahu akbar basuzi naye abaana balokokera mu Buwarabu nze mu kironja tuzoomu abaana kwano gwange ye yaŋŋambye naye njagala kulokoka n'oyatuza omuntu ku ssimu Middle East ng'alaba abasiraamu alaba ekkanzu enjeru n'atabeegomba alaba ebyokulya ebingi n'amayumba amalungi n'atabyegomba naye kituukirire Katonda kye yayogera nti eri abo be yamanya edda yabaawula era be yayawula era yabayita era abo be yayita yabaweera ekitiibwa yabalonda be yalonda yabawa ekitiibwa okufaananyizibwa ng'omwana we ekyo kinneewuunyisizza njogera ebinneewuunyisizza nga sinnafa mbabuulira ebinneewuunyisizza mbeedde mu bulamu nga sinnaba kufa mbibabuulira the 3 major wonders in ministry ekisooka to be provided when you have not fundraised oli n'abeereyo neyeekubiriza yekka naga nawulidde osoma njagala contributinga ku fees zo wow nga n'erinnya ly'oliyiga ku olwo bannange Katonda musajja mukulu simanyi we bamuliscribinga mu ngeri ennene esingakaawo okay another wonder endala wanda yange nagiwandiise mirembe oginerabise esoose ngambye eki abantu abatuwanga tetumaze kubanyoolanyola wanda eyokubiri ne batugabirira wanda eyokubiri togyogedde ddala otuwaddeko n'emirembe eyokubiri ngambye abantu abalokokedde era sigyogedde onono mwanyina wa Pawulo ali basebole banyabo yewanda eyokubiri eyo abantu abalokera mu Middle East wanda eyokusatu be bantu abalina kye bafuuse ng'abaana bakutta omuliro abaana bakwata bayibuli ne bazoolekeza abasumba abasumba ne batandika kwekasa buli omu ategeere byategedde buli omu alina okuyitibwa kukwe ng'ebintu bibasusse okutegeera abalala ne babagamba labuka obwo obukutukutu obwemugendako bwabayaaye naye kineewuunyisizza mulimu abantu abali transformed mulimu abaana bensanze mulimu abaana bensisinkanye nga tazanyibwako naaka ng'atambuza ebintu tokyayinza mufera ti amateeka g'abalokole nga tokyayinza mufera ku 666 ekyo kinsanyusizza nnyo waliwo gwe nasinkana era mwana wa mukutu guno n'amusanga anyoola be bayita aba 7th naye nali mujjaamu nempuliriza mumanyi bulungi nakuba gwe bayita omwadiveni naye agenda okuzza amaaso n'andaba n'ate nasooka awugukamu ono omusomesa wange oyo anyanjulira mu jjaamu naye nga ndi busanyufu nti enjiri ebuulirwa waliwo abantu abamaze okutegeera era bassebo ne bannyabo mbabuulira mbakakasa revival is inevitable revival is in the corner abaana bagenda kufuutuka mu Middle East Katonda ye yakigenderera mwabatwaleko mu Middle East mubeereko lesoni ze muyiga muyige enkola ey'obuddu abazze mukole omulimu Middle East agenda kwaka omuliro nga mubamanyidde
mumanyidde temukyatya basibye bitamba, temukyatya bambadde zikweya, temukyalina kyemutya kyonna. Katonda ekyo yagenda okikola. Mulimu abantu abalina kye bafuuse, si Middle East mwokka ne mu America abantu abamu bamaze okubagema abamu ku mikwano gyabwe ne Bungereza. Si kuba kampeyini yakugema naye era wakiri akakataala nkazikizza. Ekkanisa ebaddemu akataala ng'abamu balese emirimu gyabwe. Waliwo omwana yasazaamu kontrakiti ye n'agamba oba sikyagenda kubula, ne bamulirizinga ne bamuta n'akomawo. Kati ate bwe yawulidde bino ng'ate tusomesa bwe tuti, kati ate ali mu kulaajana. Ali mu kulaajana, ayagala kuddayo oba bamugeme ne mugane gye waddukidde nayo batya covid era nayo bajja kugema. Okay, so mikwano gyange olwaleero lwe tumaliriza ensonga ya Danyeri essula ey'omwenda. Olwaleero lwe njagala tugimalirize. Twakomye ku nsonga 6 ezigenda okubaawo mu wiiki eno ku Isirayiri naddala. No, ensonga 12 naye twakomye ku nsonga 6 naye nga zirina kuba ensonga 12 ezirina okubaawo eri Isirayiri zeyina okwekenneenya yo. Mujjukire twagambye mu nsonga mu wiiki eyo ey'enkaaga between 69 and the 7th week twagambye nti Yesu Kristo yalina okusalibwako afukibwako amafuta gwe bayita Masiya, era ekyo kyaggwa. Ensonga ey'okubiri ne tugamba Abaroma balina okucrucifyinga oba okubonyaabonya n'okukomerera Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyo ne kiggwa. Ne tugamba Isirayiri yalina okubeera defeated by the Romans, era ekyo nakyo kyaggwa. Olw'okutaano, Israel was to be scattered among the nations, ekyo nakyo kyaggwa. Eky'omukaaga, the desolations of Israel and their city and temple were to follow the end of the war between Israel and the Romans. Ekyali kirina okuddako Israel kugirekattayo neyeekaalu kubibwa mu 70 AD. Okay, ekyo 7, the prince that shall come was to come after the destruction and the desolation of Jerusalem. Omulangira oyo okumala okwonoona Yerusalemu ye yalina okuddako. Naye nabagambye bateekawo kagaapu ke tuyita dispensation of grace to the Gentiles. Ekyomunaana, Jerusalem must be restored as a capital of Israel and the temple rebuilt before the Antichrist can come and confirm the 7-year covenant with many Jews to fulfill them. Okay, tugambye nti Yerusalemu kigenda kufuuka capital city enzijuvu, kubanga Yerusalemu tebadde capital city ya Isirayiri. Capital city ebadde ki? Ng'ogamba paasi to fall. Ng'ekibuuzo kigamba paasi. Capital city ebadde Tel Aviv. Kakati juzi Mukama n'atukolera ekyamagero oba n'akikolera Abayisirayiri. Nze ndi muwagizi wa Isirayiri, ndi mukwano gwa Isirayiri. Wadde obulokozi bwange tebalina bwesipaata, tebalina contribution gye bakola ku nze. Nze nyina contribution gye nkola ku bo. I pray for them. Gwe basabira bagayi abasinga musabira. Kakati otyo their contribution. Oli akoze yigino yenyini akoze yigino yalese recognition. So basebo ne banyabo
Isirayiri bagenda kumala kirangirira okubeera ekimanya Yerusalemu okubeera capital city era ekyo kyawedde. Trump mugagga wange Trump, I was a follower of Trump even before social media came in existence. Nze nali goberera Trump. Buli mugagga yenna ali ku nsi nga yawandiika ekitabo nga mugagga ebyaddala nga si bye bino bannayuganda beyita mugagga maama mugagga si boosi naye nga kyeboogera boosi nga basaze ku boosiko naye nga kyetugamba nti kyetugamba omugagga owaddala nga yawandiika n'ekitabo. Nze mufolowinga era ebitabo bye mbiyina era mu bitabo byange awo bwe munaakebera mulimu ebitabo ebya Trump. So Trump yalangirira President Trump n'agenda n'alangirira nti Yerusalemu kibuga ki capital city owa Isirayiri. Abawarabu ne beegugunga awo ne beegugunga naye okwegugunga kw'omunafu kubanga ng'okwekandaga kw'omukadde bwe bityo bwe biba. N'olwekyo baegugungamu nga tebakyalina kyakukola tebakuba Amerika ne Isirayiri nga yeetegese bulungi. Bw'atyo Yerusalemu kati ye capital city era kigambibwa siriyo bulungi naye mujja tubuulira nyina muganda wange ali ku ground mu Isirayiri ate oli ku mukutu ojja kumbuulira nti oba kituufu batandise okutransferinga head offices ozijja mu Tel Aviv bazitwale mu kibuga Yerusalemu. Ojja kuba ontemyako mbeera updated ne bekubeera expired. So mikwano gyange Yerusalemu naye nga kyo ekyokukirangira capital city kyali kya lwatu buli omu wakimanya era wakiwulirako. Kakati olw'okubanga y'emu ku events ezirina okubeerawo okulangira Yerusalemu ng'ekibuga ekikulu okubeera restored. Olw'ensonga Daniel 9 kyayogerako mu Lugiro lwa 27 era obunnabbi buno bwali buzze nti eri Isirayiri n'eri ekibuga Yerusalemu, which means obunnabbi bwonna bukwatagana na Yerusalemu era gye bagenda okuba nga barestoringa, in fact bagirestorinze era ekyo kitegeeza the end is so near, enkomerero eneetera okutuuka. Ako kamu ku bubonero akapya kubanga bayogera mu Daniel 9:27 soma. Daniel 9:27 era aliragaana endagaano ennywevu n'abangi okumala sabbiiti emu, ne mu kitundu ekya sabbiiti alikomya sadaaka n'ekitone ne ku kiwawaatiro eky'ebyemizizo kugirako oyo alizisa n'okutuusa byonna okutuukirizibwa okwo kwe kwalagirwa, obusungu bulifukibwa kwoyo azisa. Okay. All right. Nina lwe bateekebera alirwana alikuba ekibuga alikuba naye ne boddayo mu 24 boogera information kibino bye tukulaga bibyo n'ekibuga. Olwabirimunya sabbiiti ensanvu ziragiddwa abantu bo n'ekibuga kyo ekitukuvu okukomya okwonoona n'okumalawo okusobya n'okutabaganya olw'obutali butuukirivu. Werekerera awo ziragiddwa abantu bo n'ekibuga ekitukuvu. Obunnabbi buno bwali buli ku Bayisirayiri n'ekibuga ekitukuvu Yerusalemu. Yerusalemu nabagamba mu Yerusalemu mwe muli akafo akagambibwa nti ke kasinga obutukuvu mu nsi yonna, nga tebwobuuza musiraamu nti akafo akasinga obutukuvu mu nsi yonna. Ngamba abasiraamu abatali bano bamuminuuna nafukina abatambula obutambuza ngamba abasiraamu abamanyi bw'omubuuza nti awantu awasinga obutukuvu mu nsi yonna ajja kugamba si Makka
awasinga obutukuvu Yerusalemi, era eyo wali omuzikiti ogw'emizizo Masjid Haram, omuzikiti ogwo ogw'emizizo gye basala nga batunudde, tebakulimba nti batunula mu Makka, tekisoboka. Era bw'otunula e Makka network ebula bubuzi, Allah abakubuliddwa network yagikwatira wano ng'otunudde mu Yerusalemi. Amakulu tyatatunudde mu Yerusalemi oli off, network tekuli, network oyagala ogifuna, tunula mu Yerusalemi. Bakkiriza nti ekifo ekitukuvu. Abathodokisi bakkiriza nti ekifo ekisinga obutukuvu. Abalokole bakkiriza nti awe wasinga obutukuvu. Abamu ng'ogyeko nze bakkiriza nti ekifo ewantu awasinga obutukuvu. Bonna kabebe ba Advent bakkiriza nti awe wasinga obutukuvu. Era ensi yonna mu Middle East bwe baawulira nti ekyo kifo kyekitenderezebwa okuba ekitukuvu, Nabbi Muhammad n'ajjawo n'ensolo, yajja avuga ensolo. Awo yabagambira nti n'agenda mu ggulu, mbu naye yayambukira awo yagendera ku kisolo, nadda n'abagamba gyenva, kirayira mutume, wallahi gyenva, ng'ava mu ggulu agendera awo. Lwaki yaligenderamu eri Makka? Kaakati awo bagamba awo wasinga obutukuvu. Kati ekibuga kino kigenda kubeera resto, kiri restored already. Natunulira Yerusalemi, nakwata video mu Yerusalemi. Yerusalemi kibuga, akibuga ekituddewo entende. Natunulira Yerusalemi nensaka akayimba ka Judi, Yerusalemi. Yerusalemi, ekibuga kya Mukama ekiyoyote. Akagombe we kalivuga bamalayika balinona. Ndibeerayo nange mu Yerusalemi. Yoyo peace lekera awo ate nga nze nakutte. Balageeko. Nyinza balagamu nange kapera siri mwangu. Yerusalemi. Eryo ddoboozi pya. Manyi kati mwete muliwulira nga liri strange. Muggulu ene wenzenzeka n'abalala abatonotono ffe tugenda okuyimba, agammwe nga bagamanyidde nga ffe tewali kiya, nga baagala mapya. Okay, Yerusalemi nateekako oluyimba lwa Judi nga ndi mu Yerusalemi buli lunaku, kibuga kya Mukama ekirongoofu, nga njagala Yerusalemi, nayagala Yerusalemi. Kinyuma, kinyirira, kirabika bulungi, kirimu engeri y'olukokko kiti, nekiwumulira ku bbali w'ensozi bwekiti. Kanyuma. So, ladies and gentlemen, Yerusalemi kebagirangidde okuba capital city, mmwe mwenna mukimanye ekiddako kuzimba mu yeekaalu. Kubanga bweba capital city, nga capital city ya Yerusalemi manya nga ya Isirayiri. Isirayiri addembe okukola ekintu kyonna mu capital city eyo kyeyagala n'okukinstallingamu. Kubanga ebifo byaffe ebyo manya ebifo bya Isirayiri ebyo. Nze ndi mukwano gwabwe, nze nabagamba enjawulo gye nnyina ku mmwe, sisinza Isirayiri, naye nga njagala n'omutima gwange gwonna. Era ebyabwe mba mpuliranga ebyange. Nga bw'olaba Kenya bw'oba Rwanda bwe yagenda mu World Cup, manya mu Africa Cup of Nations okutusooka, awo nze nawagira Rwanda olwa Sekafa, noonya attachment etugatta. Mu by'entalo byonna Isirayiri njagaliza omukisa gwa Katonda n'okuwangula entalo, naye saagala kusinza Isirayiri. Kati mwe mwantegeera bubi abaga nti nvuma Isirayiri, njerega Isirayiri. Gwe musajja wattu tolingizanga nayo ne mukatabo okutagirabako we bagikubye. Naye nze gambye njagala buli kafo ke natuukangamu nga nkanoonya mu Bayibuli, nga noonya ebyaliwo, nga nsabiramu. Twayingira woteri gye twasa okusulamu bagiyita Girugaali. Bwe natuuka mu woteri awo ne nkebera biki ebyali e Girugaali, ne ndaba nga Yoswa yayingisiza ekivume ne babakomola. Ne ngamba Mukama, nva wano ng'onkomodde omutima, nva wano ng'onkomodde buli kintu kyonna. Ne neewaayo, nasula nsaba ekiro ekyo, nasula nsaba
mweyo woteri mwe nasula ate olwedde n'amazzi gaali gambuze nga gali ku kisenge okwata ku kisenge tekuli wadde kaswiki wadde akuuma konna mbwe ekisenge nekikufiiringa nekiyiwa amazzi nze kasitannamagamagasi ebyo kibaafu nkiraba buli watu ebire amazzi nga tewali nenangirira teri mazzi. So ladies and gentlemen, njagala kubagamba obudde buweddeyo kino kibabuulira bwe kasitoola babino lwaki bali wiiki yaabwe esembedde enteekateeka yaabwe etandise okukolebwa batandise okutereza ekibuga kyabwe Yerusalemu era yeekaalu egenda kuzimbibwa the city and the sanctuary Israel being broken mbadde ku kamunana Jerusalem must be restored as a capital of Israel and the temple rebuilt before the Antichrist can come and confirm a 7-year covenant with many Jews. Endagaano gyaliragaana n'abangi gye bagamba kyaliragaana endagaano n'abangi agenda kulagaana endagaano n'Abayudaaya. Mujjukira ekigambo kye nabagamba sikirumamu. Ekigambo kino omusajja omuwandiisi omu yayogera n'agamba nti bamuyita Haalo yayogera n'agamba nti omuntu ono ayinza obutaba munnaggwanga alituuka n'okuyingira mu yeekaalu atuule n'okutuula mu kifo ekitukuvu mu watukuvu. Abayudaaya bazanyira ku bintu ebirala naye tebazanyira ku kintu kye bayita kitukuvu era bagamba ekyayinza okuba mu bo. Era omusajja omu omuwandiisi mu kitabo ekyo kyennyina ng'asomesa ku Book of Revelation ye agamba agenda kuva mu kika kya Danyeri olw'ekyo ekyawandiikibwa ku Danyeri nti gwe Danyeri ogenda kubanga omusota oguteega abeebagadde ku mbalaasi ne gubaluma ebinuulo agituddeko oguluma embalaasi ekinuulo agituddeko n'agalanjuka. Mbwera ensonga lwaki ebika 12 bye baali bateekako akabonero mu kubikulirwa essuula ey'omusanvu bw'ova ku layini awo ey'okutaano 6 awo ebika 12 abantu 14,000 temuliimu kika kya Ddaani. Ye ensonga gye yawa ng'ensonga ye baba ogigoberete temala gagaanika mangu ago kugiwandula eri nga tonnaba kwekyanga sooka obikwate obeereko n'ekyo kigire mpaka bw'onoofuna ekikyo ekirala kye weesomedde oba kyotegedde naye nga si kuwuunuuna buwuunuunyi. Waliyo omusumba omu nnyinayo omusumba omu gwe mmanyi ayagala nnyo okumpakanya naye ye talina contribution kati ye abeera agamba wagaye nti kanisa ejja kuba egenze sikakasa andi kati ng'omugamba kakati lwaki tokakasa. Abantu bonna si bwe bakimanyi bwe batyo kati ye taba na nsonga naye ye Katonda kyamuwa buvumu. Alinga edda mukoddomi wange nasomanga naye bamuyita Ssekikubo ati ticca buli kyeyasomesanga nga Ssekikubo agamba ticca yatusomesa n'agamba nti katugeze asomesa yali atusomesa ku bwe baalwananga ebyo ebya history ebyo Kipiru Rabongo simanya wano n'amira empeta wano n'agimusaba n'asala omwana we. Ssekikubo agamba master tekisoboka ng'osala omwana wo ku lw'empeta manya ku lwakanankani n'asirika. Kati baba basomesa ku lubanga tiyafumita simanya enjovu effumu enjovu n'egenda n'ebula n'effumu n'agala teri naawe enjovu ebula na ffumu nga ligigendeddemu tevunda nga buli kye basomesa Ssekikubo akiwakanya nga reasoning ng'otunuulira nnyo Pawulo ati naye kyokka bannaye peace kagali basebo ne bannyabo kyaleetera Ssekikubo okusembanga buli mulundi nga ffe tukulembera sayidi eno n'atukulembera eri emabega ekintu tekiba bwe kityo. So towakana nga toyina nsonga yiyo. Kakati
bwe biba bwe bityo bwe biri obudde buweddeyo wiiki y'abano bw'eneeba egenda kutuuka ffe ebe wiiki ya Yerusaalemi bw'eriba egenda kutuuka nga wabulayo kumpi wiiki katugezeemu oba nga wabulayo ennaku ntono rapture lwegenda otugirawo oba Katonda ayinza n'okwagala otulagako ne wabaawo n'ekikoleddwa mu Isirayiri ne tuteetekeka ne tulinda kisolo n'agenda najja n'arapukyalingamu abeetegese nsiiba mbagamba bulijjo nti rapukya bw'eribaawo ku Lwomukaaga abasumba bangi bagenda kera kuggulawo saaviisi nga tebaategedde kibaddewo ku saaviisi mu Sande nga bagaa tulina saaviisi 3 era bazikole saaviisi 3 nga n'okujjula zijjudde. Lwaki? Kubanga Bayibuli yennyini yeyogera nti funda ekkubo lino funda era n'abaliraba batono. Kyova olaba nnyina enjiri gye nabuulirawo nga bagiyita struggle for the narrow gate. Ani yagiyita narrow gate? Mukama waffe Yesu yagiyita narrow gate. Lwaki bagiyita narrow? N'agamba terirabika abaliraba funda. Ekyokubiri lyakanyigo ekkubo lino lirimu akanyigo. Akanyigo ako katumala ffe otulongoosa. Struggle for the narrow gate. Mulwanirira ekkubo ery'effunda, ekkubo eggaza abaliraba bangi naye lino funda mbw abaliraba batono. Obulokozi buzze buba bwa batono. Ku mulembe gwa Nuuwa gyali emyoyo 8 obwo bwali bulokozi. Ku mulembe gwa Lutti gyali emyoyo 3 ate 3 kyokka egyawonawo gyandibadde 4 naye ogumu ne gutunula emabega. One instruction disqualified one person. Mukaluti yakyuka yatunulaawo tewali yamuddukira. Munango oyinza okwesunga okukima ne bataddamu kukima ebintu ne bikonera awo. So obudde bwaffe mikwano gyange buggwereddeyo ddala nga Baluumi bwayogera mu ssula ya 13 layini okuva ku ya 11. Baluumi 13:11. Obudde bukendeera nga ffe tukyazaawo mu kulumaŋŋana, tukyazaawo mu kwesunaasuna, tuzze mu bintuntu ebitakoma. Obudde bukendeera. Agambye ati 13:11 wagamba era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanye ebiro ng'obudde butuuse kaakano mmwe okuzuukuka mu tulo. Obudde butuuse obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza. Obudde butuuse abooluganda mmwe kaakano okuzuukuka mu tulo kubanga obulokozi bwaffe buli kumpi nnyo n'okutuuka we twakkiririza. Kati we twakkiriza ate tubadde mu ki? Tubadde mu bulokozi. Naye waliwo ate obulokozi okubuzingako nti buli kumpi nnyo. N'olwekyo abooluganda mutambule nga mwetegese. Pawulo agamba mutambule nga mutunudde waggulu. Pawulo agamba mutunule mu kitabo ky'Abasesalonika essula ey'okutaano. Basesalonika essula ey'okutaano. Soma olunyiriri ova ku lusooka otwe. Naye ebyentuuko n'ebiro abooluganda temwetaaga kubiwandiikirwa. Mmwe abooluganda bino ebyentuuko n'ebiro mwali gye mwetaaga na kubisoma wadde mu Bayibuli. Kubanga mwekka mumanyidde ddala ng'olunaku lwa Mukama waffe lujja ng'omubbi ekiro. Notyo olunaku lwa Mukama waffe lugenda kujja ng'omubbi ekiro. Kyova olaba waliwo abantu bangi abadibayitinga ku kyalijja misana oba kiro. Akati rapture debate eriwo eraga nti agenda kujja kiro. Badebaters bekebeddeko. Kakati ate second coming eraga nti agenda kujja misana. Ate abala ne bagamba nti nedda rapture ya misana. Nti lwaki? Bakazi babiri bali babasa ku lubengo okwo si bwa misana. Komulala nti akiro abantu babiri bali babebase ku buliri. Kati bali badibeta ne bagamba nti nedda n'emisana weebaka ko n'oli n'ekiro nsobola okusobulo. Kati edibeti twagibalekera. Nze kyennoonya ekkanisa emanye the man is coming back
is coming back for his own, for his church. Yava kuno ng'agamba kuno kuli ennaku naye mugumenze empangudde ngenze kubateekateeka mmwe nga mbateekateeka ku lw'ebifu nadde eri n'atuweereza omwoyo omutukuvu atuteeketeeke. Okay, so obadde okyasomaawo. Awo olunyiriri olwokusatu bwe baliba nga boogera nti mirembe siwali kabi okuziikiriza okw'amangu ne kulyoka kubajjira ng'okulumwa bwe kujjira omukazi ali olubuto so tebaliwona n'akatono. Naye mwe abooluganda temuli mu kizikiza. Olunaku luli okubasisinkana ng'omubbi. Kubanga mmwe mwenna muli baana bakutangaala era muli baana ba musana. Tetuli ba kiro newankubadde ab'ekizikiza. Kale nno tulemenga okwebaka ng'abalala naye tutunulenga tuleme okutamiira. Batwawuddeko waliwo ab'ekizikiza n'abatali ba kizikiza. Omulundi guli nakuwaako 4 conditions for escape. Batuwa conditions 4 mu ekyo ekitabo eky'Abatesalonike 5. Waliwo conditions 4 ze baatuwa ezigenda otuyamba okwescapinga. Ng'esooka not sleep, don't sleep. Mu Lwomukaaga n'Olwomusanvu. Kale nno tulemenga okwebaka ng'abalala naye tutunulenga tulemenga okutamiira. Very good. Kubanga abeebaka beebaka kiro n'abatamiira batamiira kiro. Very good. Ate Matayo 25:5. Matayo 25. Ffe batugaana okwebaka. Matayo 25:5. Naye anaawasa omugole bwe yalwayo bonna ne babongoota ne beebaka. Anaawasa omugole bwe yalwayo bonna ne babongoota. Lwaki yeeraliikirira okubongoota n'okwebaka? Kubanga bwe twebaka ekino ekyokwebaka kukivaako n'owola n'owummulira ago. Kati abakristaayo bangi tebakyalina maanyi gagenda wadde agasaba, tebakyalina maanyi okusoma bayibuli, tebakyalina maanyi. Bintu bingi ebibamazeemu amaanyi. Buli omu yeekwasa kino yeekwasa kiri nga ate buli bwe tutasaba, buli bwe tutatunula kutunula wamu ne Mukama waffe tetusobola kukimeekinga. Gojja osomeko Matayo 26 olw'ana-mu-5. Matayo 26:45. Wagamba awo najja eri abayigirizwa n'abagamba nti mwebakire ddala kaakano muwummule, laba ekiseera kinaatera okutuuka n'Omwana w'Omuntu aweereddwayo mu mikono gy'abalina ebibi. Muyimuke tugende, laba andyamu olukwe anaatera okutuuka. Yali akyayogera, laba Yuda omu ku 12 n'ajja ng'alina ebibiina bingi ebirina ebitala n'emiggo nga bava eri bakabona. Mbadde njagala kulumu olw'ana-mu-5. Awo najja eri abayigirizwa n'abagamba nti mwebakire ddala kaakano muwummule, laba ekiseera kinaatera okutuuka. Mbisome lwonna. Akeruleke. Yasooka bazukuza emirundi 3. Muzuukuke, muzuukuke. Ekyaddamu n'agamba muzuukuke muleme kuyingira mu kukemebwa. Olaba kaakati ono kyagambye warning number 1. Twejjemu otulo. Otulo twa Bayibuli tweyogera. Bayibuli kye kitabo kyokka ekigamba nnyini kyakisoma. Ti wake up, wake up. Ng'ate yakisoma. Kitegeeza ki? Kitegeeza waliyo okwebaka kwe batugambye. Waliwo n'okuzuukuka Bayibuli kweba. Etegeeza ekyokubiri to watch. Lwenyiriri olw'omukaaga. Batesalonike 5:6. Watch. Batesalonike 5:6. Kale nno tulemenga okwebaka ng'abalala naye tutunulenga tulemenga okutamiira. Kubeera nga tuli watchful. Olunyiriri olwo ne mu Luka eyo Luka nerabidde Luka 21. Watch and pray. Lulabika luli mu Luka
nga 21. Okay, number 3. Ebigendo tuyamba okutoloka okusinza ku Basesalonika. Be sober. Lwenyiriro lw'omukaaga n'olw'omunaana. Kale no tulemenga okwebakanga abala naye tunolenga tulemenga okutamiira kubanga abeebaka beebaka kiro n'abatamiira batamiira kiro. Naye ffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga twambadde ekyomukifuba ekyokukkiriza n'okwagala n'enkofiira essuubi ery'obulokozi. Ate Peetero ekisooka essula esooka layini ye-13. Peetero ekisooka essula esooka layini ye-13. layini ye-13 egamba kale musibenga ebimyu by'amagezi gammwe. Mutaamirukukenga musuubirirenga ddala ekisa ekiribaleeterwa Yesu Kristo bw'ali bikkulibwa. Bino bye bituteekateeka. Ate Peetero ekisooka 5:8. Peetero ekisooka 5:8. Mutaamirukukenga mutunulenga omulabe wammwe Setaani atambula ng'empologoma ewuluguma ng'anoonya gw'anaalya. Aga be sober and watch. Kubanga waali atambula mujjukire eri Bayibuli etugamba nti waali akola mu kyama atambula naye amaanyi talina mpaka we tunaggyibwawo mpaka ekkanisa bweneggyibwawo. Ate Timoseewo ekyokubiri 4:5. Timoseewo ekyokubiri 4:5. Naye gwe tamiirukukanga mu byonna. Tamiirukukanga mu byonna. Bonaabonanga kolanga omulimu ogw'omubuulizi w'enjiri. Tuukirizanga okuweereza kwo. Kaakati ekyo kyaga nti tamiirukukanga. Tebagaye nti nnyo obeere mutamiivu. Bagamba to be sober. Oluganda lwakiremu okukivuunula ne lukozesa kyamwenge. Ba kampuni yavunwa Bayibuli nga banywa. Bakozesa kyamwenge. Gwe tamiirukukanga. Be sober. Be sober. Okay. Then Peetero ekisooka 4:7. Peetero ekisooka 4:7. Naye enkomerero ya byonna eri kumpi. Kale mwegenderezenga mutaamirukukenga olw'okusaba. Twegenderezenga tutamiirukukenga olw'okusaba. Kati ate ekizibu kye tufunye okusaba kw'abasinga obungi kuwoze. Abantu tebakyasobola kusaba. Okusaba kujeregebwa nnyo ne bamwawe emiggo kukutulako bino ebinafuya. Kati we twakutulako bino ebintu ebitaliimu ate abantu abamu mwagayalira ddala mwaggweramu ddala temukyayagala kusaba. Okusaba kunafuye. Kusaba kuweddemu amaanyi. Kusaba kuweereddemu ddala. So wabeerewo okwekakaba tuddemu amaanyi mu kusaba. Ekkanisa esabe. Praying church yokka yesobola okubeera soba. Yokka yesobola okutamiirukuka. Naye emikono nga girangajje nga tunafuye. Bayibuli eyogera abasajja musabe nga muwanise emikono gyammwe emitukuvu eri Katonda. Babasajja tuddemu tusabe. Tuddemu tuyimirire mu kusaba nga twewaddeyo. Families ziddemu okusaba. Ebyoto biddemu okkumibwa. Famire ku famire. Ekkanisa ziddemu okwongerako ku budde bw'okusaba. So ebyo ebigendo tuyamba okuyitawo. Ekyokuna to put on the breastplate. Kwambala ekyomukifuba ekyokukkiriza n'okwagala n'enkofiira n'essuubi ery'obulokozi. Ekyo nno kiri mu lunyiriro lw'omunaana mu Basesalonika essula ekisooka 5 lunyiriro lw'omunaana. Pawulo yabawaamu ebigendo bayamba engeri gye bagendamu mu bulamu, gye bagenda okwalifayinga okugenda mu lapuca. Ebintu birina conditions 4 ezigenda otuyamba okwescapinga. Notyo Basesalonika ekisooka 5 olunyiriro lw'omunaana. Naye ffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga twambadde ekyomukifuba
n'okwagala n'enkofiira essuubi ery'obulokozi ekyo kijja tuyamba okwesikepinga oba okutoloka kijja tutolosa teweerabiranga Befeso 6 okuva ku lunyiriri olw'10 mpaka 18 ebigambo byakuutiraawo Pawulo ng'agamba in fact yali conclusion era bw'osoma Befeso 6:10 ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe mbadde nkulaga nti conclusion gye yaliko mweffe twogera bwogezi twambala ekyo mu kifuba twambala ekyaki naye wulira timing gyagamba ekyenkomerero finally lastly conclusively tumaliriza in short in brief kyokyo ekyenkomerero mubeere bwe muti bino byebyenkomerero byabasibiriro kyo ekyenkomerero mubenga n'amaanyi Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge mubeere n'amaanyi Mukama waffe ne mu buyinza bw'amaanyi ge otyo mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Setaani bwe tuba baakuyimirira buli mukristaayo ayambadde teriiyo olukwe Setaani lwagenda tusobozesa musooka muyimirirenga eri enkwe za Setaani Pawulo yasooka bagamba Setaani alemebbe kulumbalizaako kubanga mmwe temulinga abatamanyi nkweze ndoza Bakolinso 2:11 nti alemeddwe kulumbalizaako tetulinga abatamanyi nkweze kaakati ate ne batugamba enkwe za Setaani bwe tuba baakuziyimirira if we are to stand against the wiles all the schemes of the devil kubanga oluno olukwe ebyemuwulira mark of the beast ezo zonna nkwe za mubi naye waliwo bayibuli beegamba beewa amagezi timwambale bwe mutiitye oyagala okuwona enkwe olukwe olwo namutayiiko olutegekeddwa olujja okuzingako ensi yonna tye mwagala mmwe okulisimatuka bwe muba bakusimatuka tyotyo mwambale bwe muti ekyenkomerero mwambale bwe muti bwe munayinzanga okuyimirira n'okusimatuka okuyimirira kutuyambalira wano Setaani watambulanga awulugumanga empologoma kubanga waali akola era akolera mu kyama era waliwo baasuula era waliwo ababonaabona gw'olinda kukuba miggo nti n'abamu bali batta naye waliwo be bakuba kati emiggo waliwo ne be batta kati ng'abamu babalanga bwereere so muleme kulowooza nti kiri eri wokka mu maaso kaakati na wano wenyini enkwe weeziri naye tusigala tuyimiridde busimbalaala nga si mu kwekaza na kulangirira nyimiridde nja kuyimirira era tewali kijja kunsobola nalayira nja kufiira Mukama waffe Yesu ebyo si byebikola ekiriwo kwekebera oba oyambadde ebimu ku bino bye boogedde soma olunyiriri olw'11 mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Setaani kubanga osomera meka Befeso Abefeso 6:11 very good kubanga tetumeggana na mubiri na musaayi banaye kyetumeggana nakyo Pawulo yakyogeranga nabo bameggana nakyo ng'ekkanisa kyagamba tetumeggana na mubiri na musaayi nga kuva mabega ekkanisa ine ekintu kyezemeggana nakyo ekkanisa bwenemala okuvaayo kigenda kufunako ku buweerero kiveeyoko kitambule mu kibuga mwe Setaani mwe abagenda okusigala aba 6 mwesiimye mugenda kulaba ku Setaani mu buliwo nze amponye nnyo naakamunoonyeza ebbanga ddene naye mwe Mukama abakoledde ebikulu mugenda mulabako mu buliwo kubanga aziiza waali ye kkanisa kati olw'okuba aziiza akyaliwo ensolo ne terina mirembe sooka omaleyo kubanga tetumeggana na mubiri na musaayi wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira
awo omuntu omu yatugambira nti okuguma tolabe bagambye okuguma yali wa post tribulation nti kati ekikubaita okuguma kugumira nsolo erisi yagumira bagumira empewo ogumira omusana eri yetta bayibuli egamba newaliriza bonna abato n'abakulu abaganyi nebatta kati gwe atakkiriza mu lapuca yesu ali lapuca linga ki ebasse abaganyi ewaliriza abato n'abakulu obutabaako kugula kati emyaka 3 n'ekitundu bwobabuuza muba mugenda kukola mutya katonda agenda tugabirira kituufu tetwabulwa nga kyetuddamu ofuna kyoddamu eyagabirira Eriya naye ate ne Eriya bamusindika wannamwandu akati katonda ekkanisa ye egyesatu ekitundu gyetubala ekijja kugisangawo okay waliwo wano nsomerayo Timoseewo ekisooka 6:12 Timoseewo tuli ku nsonga enye ezakwescapinga nkuzeeyo mangu nnyo wali Timoseewo ekisooka 6 meka Timoseewo ekisooka 6:12 lwananga okulwana okulungi okw'okukkiriza nywezanga obulamu obutaggwaawo bwe wayitirwa n'oyatula okwatula okulungi mu maaso g'abajulirwa abangi kyekiri kyonabaga nti obulamu obutaggwaawo tetubugenda mu bugenzi obulamu obutaggwaawo bwokkiriza mukama waffe Yesu oba obulina tunyweza bunyweze tusobole okweyongera mu bwo kati Timoseewo kye bamugambye akole bw'atyo alwanenga okulwana okulungi ng'akuumye okukkiriza Bakolinse ekisooka 9:24 paka 27 Bakolinse ekisooka 9:24 mpaka 27 temumanyi ng'abadduka mu kuwakana baddukanira ddala bonna naye aweebwayo empeera omu mudduke nga bwe mutyo mulyoke muweebwe era buli muntu awakana yeegendereza mu byonna kale bo bakola bwe batyo balyoke baweebwe engule eryonooneka naye ffe etayonooneka nze kyenva nziruka bwe nti singa atamanyi nwana bwe nti singa akuba ebbanga naye neebonereza omubiri gwange era ngufuga mpozi nga mmaze okubuulira abalala nze nzekka nnemu okubeera atasiimibwa okay so basema ne banyabo okweteekateeka kwaffe kwonna mu bayibuli bakutuwa era bakutulaga bulungi bw'onoosoma essuula eyo ey'Abasesalonika ekisooka 5 ekkanisa yegenda okutwalibwa first. The rapture of the church is a separate event to the second coming of Christ. Byawukanira ddala ekyo mukitegeere ekkanisa egenda kubeera raptured mu bitabo by'Abasesalonika bwe batyo bwe batugamba era qualification ziruli nazibawa zonna waliwo scriptures eziraga ezoogera ku rapture ezireeta okudda kwa mukama waffe Yesu ne scriptures tuzaawula ku za second advent nga zonna bayibuli yemu naye twawula eno scripture eyogera ku rapture eno eyogera kudda kwa mukama waffe Yesu ezimu zibanga ezifaanagana naye scriptures zaawukanira ddala nnyo tusobola ozimanya n'olwekyo mikwano gyange nzizeeyo wali twakomye kamunaana wa mu Danyeri essuula ey'omwenda twagambye waliwo ebintu 12 ebirina okubaawo ku lutindo lwa Isirayiri mu bulamba
mu wiiki yaabwe esembayo, mu wiiki esembayo oba wakati awo ebiteekwa okubaawo. Kati mbadde ku kyamunaana nti Yerusalemu balina okubeera restored, ng'ali mu kubagamba budde buweddeyo Yerusalemu baakirangiridde. Kati rakukya obuzibu tiyo biri tejja bituukamu, bajja tutwala teri kintu kya butemu ng'ekintu eky'emirembe gino nga tuli awo nga oli muri malirax, ekyo ekintu kya butemu nnyo. Namba 9, the city and the sanctuary were to be destroyed by the Romans as in verse 26. Ekyo twakirabye mu mwaka gw'ensanvu ekibuga bakikuba ne bakijjawo. Eky'ekkumi, Israel being broken off because of unbelief at the crucifixion of Christ, and must be restored again to their own land and get control of Jerusalem before the 6 events of the point of the above point of point 5 erije twayogeddeko ku point 7. Kino kigamba ti Isirayiri bagenda kuba bagimaze ogisalako nga bagikutuddeko olwa unbelief, olw'obutakkiriza. Mujjukire Isirayiri bagisalako olw'obutakkiriza, erina akagambo ke bagikaka kayina okusooka eyatule esooka yeegatteko. Bagisalirako wa mu Balooma essula 11 lw'oligitegeera lw'olimanya nti baganda baffe babasalako nga bagegerako ng'amatabi 2 nga ffe lyali lya mu nsiko, ffe tuli wano, ffe tukajjalaata, tuli wano awaali Isirayiri mu kifo kyayo kwe twepaakira we tukolerakolera olufujjofujjo. Kakati yo bagigaana. Matayo 24:3. Matayo 24. Ebyo byaggwa, mulimu ebyaggwa, mulimu ebitannaba kuzimba yeekaalu tekunnaba. Matayo 24:3. Kyenva mbagamba nti obwakabaka bwa Katonda buli baggibwako mmwe, buli weebwa eggwanga eribala ebibala byabwo, buli weebwa eggwanga eddala eriribala ebibala byabwo. Ate Matayo 23:37 mpaka kwa 39. Matayo 23:37. Yerusalemu yatta bannabbi, akasukira amayinja abantu abatumibwa gy'ali. Emirundi emeka gye nayagala dda okukuŋŋaanya abaana bo ng'enkoko bwekuŋŋaanya obwana bwayo munda w'ebiwawaatiro byayo, ne mutayagala. Laba ennyumba yammwe ebalekeddwa kifulukkwa. Kubanga mbagamba nti temulindabako n'akatono okusooka leero okutuusa lwe mulyogera nti aweebwa omukisa ajja mu linnya lya Mukama. Mpaka lwe mulikyogera ekigambo ekyo kyaweeddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Kyekyo nno bassebo ne bannyabo ne Luka 20 mpaka ku 24. Luka 20. 20? Luka 20 mpaka ku 24. Naye bwe muliraba Yerusaalemi nga kyetooloddwa eggye, ne mulyoka mutegeera nti okuzikirira kwakyo kunaatera okutuuka. Mu biro ebyo abaabanga mu Buyudaaya baddukiranga ku nsozi, n'ababanga wakati mu kyo bakifulumangamu, n'ababanga mu byalo tebakiyingirangamu, kubanga ezo z'ennaku ez'okuwalana eggwanga ebyawandiikibwa byonna biryoke bituukirire. Ziribasanga abaliba n'embuto n'abayonsa mu nnaku ezo, kubanga waliba okulaba ennaku ennyingi ku nsi n'obusungu eri abantu abo. Kale bassebo ne bannyabo, ekintu kino kyangu nnyo. Yerusalemu manya Abayudaaya bagenda kubeera restored, bagenda kuzzibwawo, bagenda kukomezebwawo ng'eggwanga ligenda kuddamu libeere ly'amaanyi nnyo nga terizanyibwako okusinziira ku bunnabbi bwa Ezekeeri 37. Ne bw'otagendayo amagumba ag'ekiwonvu kya Ezekeeri gaali googera ku Isirayiri, nga Isirayiri erekeddwawo ng'amagumba amakalu ate amakadde, ate nga gali scattered. Gaali boogera ku Isirayiri eyasaasaana mu mawanga. Ekyo
bakijirayo ku lunyiriri olw'11 n'olw'12 mu Ezeekeri 3:7. N'olwekyo bwe munaalaba ekibuga Yerusaalemi nga kifuuse bulungi capital city, bwe munaalaba yeekaalu ng'ezimbibwa, bwe munaalaba nga batandise Isirayiri okuŋŋaana n'okutandika okuwaayo ssaddaaka zaabwe, ng'ebintu byabwe byonna n'emikolo gyabwe byonna bizzibwawo, nga mumanya akati n'ebusoga nno wabaddewo awo waliwo ekibinja ebusoga nabo bayizudde nga Bayudaaya, abasoga Abayudaaya wakati era bakola bali awo bazingulula omuzingo. Omwana ajja bba bateerayo ng'avudde ku mukutu, baba bateereddeyo otyo. Mwabalabye mu dakiika 3 ezabadde tezinnaba, baba bateereddeko. Bali awo Bayudaaya bambadde n'obukoofiira nga baligaaga Abasiraamu. Saavisi yonna yonna mbo bannagamba ne bweganda bange abasoga Abayudaaya mwabeera ki mwe bagambe mu lusoga be baali abannuwa, bagambe kati mwe Bayudaaya mwabaki abasoga kati kaluti zonna zitandikirayo. Kaluti siri eyo ewaliyo abatuuka leeti mu kanisa ne babakuba embooko. Waliyo kaluti ezijjudde mu busoga ezo z'olaba nnyingi nnyo. Kati abo be baalabise ssebo Bayudaaya n'obukoofiira bonna balina ssebo n'abakulembeze. Biri luno abasoga mwekoze ebintu bane. Okay. 11. The prince shall come. Ekya-11 ekijja okubaawo. The prince shall come from the Roman Empire territory, and is the one referred to in verse 27, that shall confirm the covenant with many Jews for 7 years. He does not come. He does not come until after the future 10 kingdoms are formed inside the old Roman Empire territory. Kakati omulangira agenda kujja. Omulangira ono ng'ava mujjukire oli boogera ku mulangira nga Roma, ne boogera ku mulangira ate ng'omufuzi ava mu Roma. Kakati agenda kujja. Omulangira ono yagenda okukola endagaano, naye tagenda kujja ng'amawanga 10 states eziri awo actually nga zeegasse zigenda kumala kwegatta eziri mu Middle East. Era kyova olaba Baxter bw'agamba PLO, Palestinian Liberation Organization, mbweyo yeyinza okuba amawanga go ne 10. Abala bagamba Islamization simanyi biki, mbo be bagenda okugatta gabeera amawanga 10, galagaana endagaano, gakole endagaano ne Isirayiri, aliragaana endagaano n'abangi. Akati endagaano eyo story zaayo ziri ku Isirayiri nga yo. To confirm the covenant with many Jews for 7 years. Aliragaana endagaano n'Abayudaaya bangi okumala emyaka 7. Naye bagamba makkati g'emyaka egyo 7 alimenya endagaano, naye tasobola kujja ng'amawanga gane 10 kingdoms ag'amayembe 10 oba emitwe gy'ensolo 10 oba obugere ku kifaananyi kya Danyeri 10 nga tebunnaba kufoominga. Obwo nno si United Nations nedda basebo. United Nations erimu amawanga 192 oba n'okweyongerako 192. United Nations eriko Security Council. Security Council eriko members oba 10 ndoza 10, naye ba permanent members bali 5 abeewa olugezigezi nti bo tebakyuka, balina kuba 10. Naffe twaliko ku Security Council eno Uganda gy'olaba. Security Council security ey'ensi yonna, naye
mugira ne muvaako ne baleeta abalala bali abataano abatavaako mwe muli Amerika polisi y'ensi yonna ne mubaamu Bungereza mwe muli Russia mwe muli Bufalansa mwe muli China abo bo bakanyama mbu tebavaako akati basebo ne banyabo bino ebintu bino betwogerako bino bigenda kubeera wali mu Middle East super powers zinakola zitya kakati super powers zo zivugiragana amawanga kuva mabega Amerika alayiwa Israeli kuva mabega tutebereza butebereza naye olw'okuba alimenya endagaano Israeli Bayibuli eraga nti amawanga lumu galijeefuulira ne gagikuba ne gagimalako ekyewungula era mwe nabagambako abaze bagoberera omukutu guno ti Israeli yakola emmundu yaayo negituuma Samson ya nuclear ya bibombola negiwandikako ekyabalamuzi 16 ntosolinyiro balwa 23 lugamba let me die with them kanfenabo ebintu byayo bigenda ebiteekako ennyiriri. Okay, so mikwano gyange amawanga gano gagenda kwekolamu mulimu inside the Roman Empire territory, gagenda kuba munda mu Roman Empire. Era obujulizi obulala bwinza okujjaawo Daniel 7:23 mpaka 24. Daniel 7 bazze boogera nga balina bebalaga Roman Empire. Daniel 7:23 mpaka 24. N'ayogera bw'ati nti ensolo ey'okuna eriba bwakabaka obwokuna mu nsi obutalifaanana ng'obwakabaka bwonna, era buli ly'ensi zonna, era obulizisambirira era obulizimenyaamenya. N'amayembe age 10 mu bwakabaka obwo muliva bakabaka 10 abaligolokoka, n'omulala alibaddirira aligolokoka. Naye talifaanana nga ab'olubereberye, naye alijjawo bakabaka 3. Okay, kakati zino zonna zemuwesa nti super power kamba baliremu amaanyi bwe gaze gatambula, amaanyi g'ensi. At one time Egypt yaliko super power. Eyo gye mulaba Egypt eyo eyaba Muhammad Salah yaliko super power, naye leero Uganda eyinza ogikuba. Uganda eyinza ogikuba. Obuvubuka bwaffe bwagala nnyo okukuba kulira n'obwereere. Uganda eyinza ogikuba leero mu byonna, muteke muki mu byonna basobola ogikuba. Era nga bolaba ttiimu y'abato waliwo yagikubye, naye basobola ogikuba ne mu mundu kakibe kiti kyonna basobola ogikuba. Kyegezaako bagamba I'm not gratifying Uganda, muli bafujjo, saagala kuboogera nako. Nze njogera ku super power ya Egypt. Yali super power. Egypt yaliko super power emirundi mingi, ne mu Bible yaliisaako ensi. Nga bwolaba Amerika enjala nga egudde mu Uganda yesooka okudduukirira, obwavu bwe butukwata tusooka kuddukira mu Amerika. Ne Egypt bwe yali nga refugee, nga ye refugee camp mu nsi yonna. Bajjajjaffe bonna Ibulayimu yagendako e Misiri n'ajjayo awusigalo n'amuleeta amuyambeko. Abayakobo bagenda e Misiri, Abayisirayiri bonna abaana ba Yakobo bagendako e Misiri ne babeerayo. Ne Yesu bwe baali bamunoonya mutta naga mudduse, timuddusize wa Misiri, ng'ekiddukiro kiri Misiri. Eyo Misiri eyo si yakusanyirwako mu byafaayo historically, naye Misiri Katonda yatuuka n'avaayo n'agirekera pyramids na lususu. Yagirekera pyramids, Abamisiri balina olususu banyirira. Nagirekera pyramids. Katonda n'avaayo n'agenda mu Syria. N'agenda mu Syria. Abasiriya Katonda yabalekera hanging gardens. No, bwe batandika okusinza ebyo ebifaananyi
n'abalekera ebyo. In fact yagenda Syria, Babylon. Yagenda mu Syria. Asiria netandika okusinza ebifaananyi. Asiria kyeyasigaliza akola bintuntu, kuzimba binakani, akola ebintuntu ebinyuma ebinyirira, okulaba okubumbabumba crafts. Katonda n'avaayo ekyo kyeyabalekera ngeri aliko mu Asiria mu Bwasuli. Katonda n'avaayo n'agenda mu Babyloni. Babyloni be yalekera Hanging Gardens. Nga buli waayise alekawo omukululo okulaga nti yaliwoko. Babyloni yabeerako oluyimba mu Bayibuli mu Yeremiya 4:4. Katonda agamba bw'oba osima ogenda nange Babyloni, jangu nange nakuma bulungi. Babyloni nga weewakabi. Babyloni nga naye yaliko omuweereza wa Katonda nga superpower, kuba Katonda buli gwakozesa amala amufuula ow'amaanyi n'amuwa obusobozi omukozesa mawanga gonna. Katonda ava mu Babyloni ayingira mu Bumedi ne Buperusi. Abo yabalekera kulwana, yabalekera bintuntu, yabalekera abo yabalekera ki? Ayina ebirala byabalekera awo nga birungi nnyo. Mafuta yabalekera bya bugagga, yalekayo bya bugagga. Abo tobasobola. Bumedi ne Buperusi awo ku mafuta bazibu nnyo kubanga kyali kikwata eggomokero lya Buwarabu awo wonna. Bumedi ne Buperusi. Okay, kakati Katonda n'afubutukayo nabo batandika effujjo lyabwe. Katonda ayolekera Greece. Katonda Greece bwe batandika ebifaananyi n'okukola effujjo n'abalekera science and technology. Be bazuula formula zonna. Yabalekera tutumu nga tubasomako busomi. Buli formula be bagizuula. Pie chart, manya pie. Be bazuula formula y'okubala area of a circle. Be bazuula formula y'okunoonya area of a triangle. Be bazuula formula be bazuula Archimedes principle. Be bazuula Eureka. Be bazuula ensi balina bwe bagitambuliza ne bagituusaawo mu technology ne mu science. Be bakola basis eya technology. Abagreeks naye abo leero banafu nga bw'okiwulira. Era abo nabo bayinza obutatusobola nabibadde byakulwana bulwanyi ebyaddala tebatusobola kuba bannayuganda bakuba emundu n'okubba ne bakubba. Kati ate bo bali bakuba bukubi kyokka. Bonna baanafuwa ngezaako kubalaga nti ebyo bye mugaa nti superpower nga tozoogeddeko nga zo mu end time wano teziibeewo. Ebyo byonna bigenda kukubibwa nga bw'olabye COVID bwakubye superpowers ne zisigala nga buli omu nyukiriya wamulina nga talaba wayina mukozesa. Bonna nga ku mulundi guno tugattibwa nga pulezidenti ayambadde masiki n'omuntu wa bulijjo ayambadde masiki nga ne bw'ogifuula ey'ebibomboola era eba masiki. Nga pulezidenti wa America nga ataddeko masiki, nga ne pulezidenti wa Africa ataddeko masiki, nga ne munnakyalo omulimi ataddeko masiki, nga n'omulalu mu kasasiro ataddeko masiki. Oyo gwe bayita Katonda. Ekyo mukitegeere kino kyemugamba nti zino superpower ebyokumenya mujenje kalu bakeera kumakya katiza kambabuulize era nkyababuulira. America bino binaatuukira tejja kuba superpower. Mumuyitira bwerere kabaka ow'omusanvu. Bungereza leero ekyali superpower lwa tekinologi omukadde gwe yakola n'olwokuba nga kati eri ku America bweti oba temunyiigira naye abo b'obusava tukimanyi. Bungereza evugira ku America. Amagye gammwe balina amagye, balina n'emmundu zaabwe, balina ne navesi, balina biki. Naye Bungereza okutya kweriko era nako kwenkanankana n'okwa Uganda oba okwa bannayuganda. Etiitiro Kamala
kwe kuba kuwa Israel independence. Genda osome the independence of Israel. Ogisome ni full. Ojja kuwulira Bungereza bwe yakankana naye gaa tetwenganga Bawarabu tetujja kubenganga wakiri tubaweemu Uganda byaddala bino si katembe baali bagenda bawaamu Uganda ne babalagala indicators nga Uganda erimu buli ekyetaagisa Israel gikkiriza era Israel yali akkiriza naye oba yali Razak Robin Razak omukulembeze n'ayogera ekigambo ate ekyawugula emitima gyabwe bonna n'agamba Uganda ngagga era Uganda ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki n'obugagga wadde bannyini bwo tebabumanyi ffe tubulabyeko kyokyo naye Uganda terina byafaayo nga bye tulina ne bagamba what about our history nti our history is bigger than a mine. Our history is richer than any kind of wealth, than oil, than gallons of oil. Omusajja we yabagamba bonna bonna ne bakkiriza balina ekirowoozi kye bakola kiringa nga bw'ogamba amiina. Balina kye baleekaana ng'olwo bakkiriziganyizza ne bakireekaanamu awo. Ebintu ne bikyuka. Singa wano waliwo Bayudaaya. Singa waliwo Bayudaaya. Singa bakati tukola tutya. Naye ate oba wakiri bo bandibaddewo. Olwo abatugamba tuteekeyo amannya gaffe ne date of birth batubuulire ebika gye tulimu. Tuteekeyo amannya gaffe nga Bayudaaya. Bakubuulira ekika ky'oli mu Isirayiri. Ekika kya Isirayiri. Kaakati nababuulira ebika by'abalogo 7. In fact 29. Ebika by'abalogo 9. Ng'ebika 3 biri mu nsi bweru. Ebika 6 biri mu kkanisa. Manya ng'amba ebika by'abalogo. Abalogo ab'emirundi 3 ku balogo 9 obulogo bw'emirundi 9 obw'emirundi 3 bwe buli mu nsi. Obulogo bw'ebika 6 biri mu kkanisa. Okulaguzisa emunyenye, okweraguzisa fortune telling. Nabasomera ebika eby'obulogo Bayibuli byeyogerako ng'ebigaana. Ebimu ku byo biri mu kkanisa naye nga 6 mulamba gwe guli mu kkanisa. N'ekyo kyennyini kika kya bulogo. Kitya okuwa ekika. Ebika babigaba bugabi. Oba ofuuse mulogo. Bulogo bwennyini. Ebika babigaba. Diri ggwanga bali baana ba muntu omu. Twekwate ku Isirayiri. Munoonya wa kwekwata ku Isirayiri naye bali baana ba muntu omu. So basebo ne bannyabo nina kumaliriza na kino. Malirize na kino kigazi nnyo. Okay. Tumalirize na kino bino byate tujja bikwatako ebyeyinza okubaawo post rapture events ebijja okubaawo nga rapture ewedde 268 naye tetugenda kubikwatako. Biki ebijja okubaawo nga rapture ewedde engeri gye tutagenda kubaawo ebyo tuli bikwatako nga tusiibula abagenda okusigalawo bamanye ate ebijja okubabaako mu nga rapture emaze okuggwa. Oli kinzijukiza the 68 post rapture events 68 ezijja okubaawo nga rapture ewedde. So mikwano gyange ebintu bino mubikooye nange kennyini mbikooye naye mumanye kimu ekya-12 kyembadde sinababulira. The present church age rightfully comes in between the 69th and 79th weeks, during which time
Israel is rejected by God. Kachoganibwa kwa Isirayiri ffe kwe kutuleeta wakati awo ne batussaako ng'ettabi eryekutte. N'olwekyo mikwano gyange Isirayiri leero eri off. Baagijjamu akanda ne bakateeka mu church yeri active. Church yeyina okubeera active. Twetegeke obudde buggwayo rapture bagenda tukwakula mu ngeri gye tutategedde, mu ngeri gye tutamanyi, mu ngeri era njagala kubasamalizingirira ddala nga mbagamba mikwano gyange nti ekintu ekigenda okuleeta microchip okugibateekesa mu mubiri rapture yegenda okireeta. Saagala mugaye nti nze siri aweya nti microchip gyeri Sanders, Carlos Sanders kyatamanyi kyokka kyekyama nti ekkanisa egenda kutwalibwa, naye ebintu bya Carlos Sanders bituufu. Carlos Sanders akugamba nti ye yazula microchip. Carlos Sanders era ye yakwata gundi tenda eyokukola microchip, naye nze enjawulo yokka gyenteekawo nti kyaki tejja kubaawo, tebagenda giteekako. So nsamalaizinga bwe nti ebintu byonna generale byonna bisamalaizinga bwe nti byonna otyo. Ekisookera ddala bassebo ne bannyabo, ekkanisa ya Kristo kyama Katonda agiteeka wakati wa wiiki ey'enkaaga-mu-mwenda n'ey'ensanvu. Wakati awo kitegeeza dates Katonda z'abala tazibalira ku kkanisa, kubanga there is no counting between 6 and 7. Toyinza gamba there is a figure between 69 and 70. Which figure? Mbuulire ennamba eri wakati wa 69 ne 70. Ekyo nno kiba kitegeeza ti ekkanisa eri awo tuli ku timeless, tuli mu injale time, tetuli bound by anything, wabula tuli bound by Christ n'omwoyo omutukuvu be balina okutuwa ekyokukola n'okwekuuma nga tweterezezza n'akalala. Abooluganda muli bannaggwanga, mubeere just bakkakkamu, mubeere beetowaze. Pawulo agamba olaba yajjako ekikolo kiri ekyobuzaaliranwa, manya ettabi liri, ate mwali balabamu kaki. N'olwekyo tuweze ebyambalo byaffe bassebo ne bannyabo. Isirayiri terina kyesobola twongerako, naye tulina okugirabirako ebintu ebimu. Bayibuli bweti bweyogedde mu Bakolinso ekisooka essula 10 layini ey'e11 n'ey'10 ey'okutaano n'ey'11 nti temwemulugunyanga bo bwe beemulugunya n'abatta, ti abo bo ebyabatuukako okubeera ekyokulabirako. Kyetwetaaga ku Isirayiri kiki ekyabakubya wano, kiki ekyabakoza biri, gwe kyeweetaaga kumugjamu kumanya ekyamugobyanga n'ekyamukubya embale n'omanya asiriizaaga emmere, gwe ne weekuma butagisiriiza. Naye si kulowooza ti bw'osabira mujja wakomewo mu bufumbo nti olwo n'ofuna omukisa gw'omu bufumbo. Ebyo byonna tebiriiwo. So baganda bange, njagala kubeegayirira nga mbasaba ekkanisa mugijje ku Isirayiri. Bwaliwe baawa waagula siwe ekikolo si kye kyakola ettabi. Manya ettabi ekikolo si kye kyafulumya ebika, si kye kyakola ebika 12. Bo baalonda bironde, naye nga abaana ba muntu baali 12. Nga mukuye bwe mulaba bwazadde abaana be 12. Mukama asobola okujja, kale muba mwagala bika nga nammwe muwulira mulina ennyonta ey'okubaako mu bika, mujje muyingire mu bika. Nazadde abaana bange 12. Omu abeere mu kika kya Victor, omulala abeere mu kika kya Rain, omulala obeere mu kika kya Melody, omulala obeere mu kika kya Easy, omulala obeere mu kika kya Zion, omulala obeere mu kika kya Beulah, omulala obeere mu kika kya Harvest, omulala obeere mu kika kya Steward, omulala obeere mu kika kya Goodness, omulala obeere mu kika kya waliwo Moria, obeere mu kika kya Moria, obeere mu kika kya Goodness, obeere mu kika kya Sejjusa. Abo nabonna baana nze mbazadde ne divine wange 14. Akali bwe mba mufa nga mmwe mwagala family planning, ate era omwetippa ku Yakobo eyezaalira abaana be purely by blood, olw'okuba they are heroes and heroines.
mujje muyingire mu kyange kubanga owulira tosobola kubaawo awatali bika ate we mugamba abantu muve mu kyemmamba muve mu bika byammwe mubaleke mu byabwe nno ate mubajja mu bika by'emmamba ate mubayingize mu bika by'Abayudaaya awo ndeka mu kyemmamba kubanga muvumirira ebika byabwe ebyobuzaaliranwa ate ne mwadvocatingira ebika by'Abazungu. Taata fe yatugamba tuli kika kitukuvu gwanga ddonde bantu banvuma n'agamba tewakyali Isirayiri tewakyali munnaggwanga. Ebyo biri mu Bakolosaayi 2:13 tekyali mu Yudaaya tekyali mu Isirayiri tewakyali mukazi tewakyali musajja waliwo ekintu kimu church. Sebintu ebyo you can share the message bonna abantu bagitegeere timutambulenga mwetegese lapu kyetutuukako 666 ejja kujja ejja kukwata beekutte naye ng'ekkanisa tejja kubaawo omubi talina maanyi gayimuka ng'ekkanisa weeri. We suppress him, we are greater than him, we are more than conquerors. Ekkanisa erina amaanyi ndizimba ekkanisa yange n'emiryango gy'emagombe emiryango gyagenda okufubutuka tegisobola kumugiyinza. Eyo gy'ekkanisa kanisa etoba tumeggana. Paulo agate tumegana mbiri na musaayi naye tulina ekintu kye tumegana nakyo kiri invisible naye kanisa bwe livaawo kiribeera visible. N'olwekyo oba kijja kijje 666 bagenda giteeka ku Bayudaaya eyo nkuba Samale bagenda gisse ku Bayudaaya. Lwaki? Kubanga baabasuubiza tebagenda bateeka akabonero ka Katonda ku mikono gyabwe ne ku byenyi byabwe. Eri mu kitabo kya Kuva 13 olunyiriri okuva ku lw'omwenda we baabasuubiriza kibakolera era buli baasanyusanga ennyo Katonda ne mu Ezekieri 9 ne babasaako kakabonero n'ekikalaamu ku mikono ne ku byanyi byabwe. Ate mu Ezekieri manya mu kubikula essula ey'omusanvu ne babasaako era be basaako bokka beekyabwe kirala. Ate ffe akafa akabonero ka Mwoyo Mutukuvu eyo Samale kabonero ka Mwoyo Mutukuvu Bayibuli keeyogera mu kitabo ky'Abefeso 1:13 Bayibuli egamba ensibo yaffe siru yaffe Mwoyo Mutukuvu. Befeso essula y'okuna layini eya 3 Bayibuli egamba akabonero kaffe Mwoyo Mutukuvu. Bakolinso ekyokubiri 1:23 Bayibuli egamba akabonero kaffe Mwoyo Mutukuvu. Twateekebwako akabonero mpozi nga muga tunaabeera na bubiri kati wakyali kabonero ka kungulu kasobola kukosa kanisa oba kugasa kanisa newe bakomola newe batakomola newe bakunjubula newe bateeka ekyuma wano ku kundi newe bakuteeka ekyuma mu kumatu newe bakiteekawa tewakyali kabonero ka kungulu kasobola kukosa kanisa ya Katonda ey'omwoyo. So mikwano gyange ekyo mukirowooze. Bayibuli egamba temutya abagenda okutta emibiri bajja gitta bajja gikola ebintu ebyenjawulo abantu bajja kwekolako plastic surgery. Badi Bulaka yekolako surgery bwe yaveeyo n'alokoka ngawe mwamwaniriza mukimanye titewali kiyinza kukosa muntu naye yeekaalu eno tetulina gyonoona etubawa mandeeti gyonoona naye bagaye temubatya abagenda gyonoona. So God bless you so much. Wichejja tugenda kubatwanjula essomo eppya tugenda kubatwanjula kye tugenda okutambuza ekipya. Waliwo abasabye naye ekyasaba Mwoyo Mutukuvu anyambe. Waliwo abaagala nsomese covenants tubeere more clear about covenants. Waliwo abagala tusome ku gap theory naye Mwoyo Mutukuvu byonna byanaatulungamya bye tugenda okujja nabyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abatuweere omukisa. Mwebale nnyo mwebale ddala. Tujja babuulira ennaku zetutegekeramu olukuŋŋaana lw'abafumbo. Mwebale nnyo abatuwagira mwebale nnyo abatuyambakokko. Naye bw'oba oli eyo osobola okwekubiriza n'ogamba mbi okutu guno katuguyambeyokko bwe tuti. Teesa ne balo musobola okuyambayokko ne twongera okuzingiza ekifo kino ne twongera okugaziwamu abaana ne tusabako nabo ne bakoowa ne bafuna ne bawummulira. Naye nga Mukama abatuweera omukisa mwenna abayimiridde naffe abeewaddeyo okugula ebyuma. Kati wabaawo alina ennyonta y'okugula ebyuma mizindaalo gita
kiki ekirala eŋŋombe bagiyita bati jazi ngoma vuvuzela ezo vuvuzela njazegulira so tuyina program nene tugenda kuba district ku district kyalo ku kyalo ninda mwemweka kati mwemwe abali ku mukutu nga muli mu diaspora bwe mukomawo kuno muve mukuweza muze kulya kashi mutwegatte tuweereze Katonda ne sente zammwe namwe kennyini n'amaloboozi gammwe tukwendeko ekyalo gye bakuzaala gwabe wammwe ogenda kubagasa ki ekyalo nga kyalaba okuzaalira obwerere njagala mujje bwe muveeyo kubanga mwali emiyembe gyabwe mwakola ebintu byabwe obulala abamu mwayonoona abaana baabwe nga temunnaba nakulokoka obwana bungi obwaluzinga vaginite kululwo nga tonnaba kulokoka kati walokoka tuddeyo ku kyalo ekyo tukibuulire enjiri tuddeyo tubuulire wammwe enjiri ekyogera kikola otya osobola okugulayo obuuma wano n'ogamba musumba nguze giteeyo nguze ekintu ekyo ba mizindaalo mugende ewaffe tyotyo mukubeyo ku luseedi oba oliawo ne kitange n'alokokeramu kubanga bijja kuluma mugenda okukabira amaziga mu ggulu lyotonyeza Yesu lyasangula kituukirire nti alitusangula buli ziga. So thank you very much. Buli buwagizi bwonna tubusabira butuuka tusaba bugwereza tukusabira n'omukisa. It is okay. Byonna byonna bisigala bitambula ne tukuweereza Katonda mu maanyi. Twagala okubanga crusade, twagala okunnyonnyola baganda baffe abasiraamu abadiventi tukole effort n'obutebe nga twazeewo naffe njagala crusade y'abalokole ekyukemu naffe tuyite abantu tubateerewo obutebe tubasomese nga tubawadde n'emmere mu ngeri eri organized ng'ate ku Lwokutaano tuba tugenda kugaba sabbuuni ne sukaali kyamaani abatajja tugoba ate tumugamba yajja okutuyambako tayinza tugoba naye ffe tutwala kerere eka ne batukuba ebisapatu netuvaga tugala tubonaabona lwa Kristo tubonaabona lwa Kristo. So teeka sente woolaba teeka sente woolaba tukole omulimu ogwo obudde butugwako nnyo kama abatuweere nnyo omukisa yeebale nnyo mwanyina foomu eyatukulidde ennanga ennungi yamaha empya tuku. God bless you so much. Akomewa kuba omuziki. Naye alina okukomawo okuweereza. Tannaba kuweereza atandise butandise. So tubeebaza mwenna. Tulina ebibuuzo abalina ebibuuzo osobola okuweereza ekibuuzo kyo. Okusinziira ku topic eno gye tubaddeko osobola okusindika ekibuuzo kyo ku namba yange ya WhatsApp 0756 25 that is my WhatsApp number. Osobola okusindikako ekibuuzo kyo ne tukisoma olunaku olw'enkya ne tukiddamu ng'omwoyo omutukuvu anaabalungamizza. Enkya kuddamu bibuuzo. Enkya kuddamu bibuuzo. Very good. Naku lw'enkya kuddamu bibuuzo abasingo tukyateesa oba buli mwezi mufunayokko olunaku ng'okusaba kwammwe bwe kuli. Amasomero go gazzeemu agamu gazzeemu mu Bulamba gewaggudde gakooye amalala P5 ye yagenze P5 ne P6 be baliyo amalala go gatandika Kalamba naye nga abalina abaana bammwe be mwagala basome masomero gatandise teri kirango kirala P5 P6 gye bali basoma. Bw'oba oyagala Kisulo ekyakawala primary emitwalo 5 mu 15 omwana wo ng'ajja ng'asoma mu Kisulo nga tumusomesa buli Friday lwakuba luli ku P7 tekikoleddwa effectively naye buli Friday tuba ne night prayer ku ssomero eryo biyamba bikumira abaana mu bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kama batuweere nnyo omukisa. Mweraba.